beba club beer. Club beer, buli muntu avunanyizibwa aliko Terefayina. Stalking akokunywa kano, kijja kuswaza nnyo muntu okukyala ewo. Nga mu fridge toyina mu wadde ka club beer, kale we kaba kabuze, toyina wadde sky view lwaki oswaza abantu. Stalking ebyokunywa bino ebyenjawulo so that omuntu wajanga tasobola kubanga akwata ku beer nganze, nga asobola okwata ku ka fruit wali ataka vira ddala mu chi, mu sky view. A club beer bagamba ya bei nsamu samu, buli muntu osobola ja affordinga everywhere you go, atenga tetuina kwerabira, nti bwoba osobola kuja affordinga eri mugundi. Kusentezo, nange nsobolo ja fordinga, atenga ka, like, I don't know, edekende erikalimu, teweta kakubanga ate olisubirwa ddala. Naba gambia tuina ababu du, benjagalo kubanga ate mbajuki zabu du School of Nursing and Health Science. Banoba gamba bebabangula abana bo, mukusoma ate obusawo, yamaze senior 4, yamaze senior 6, bonawo bato genda kubanga ato mtu wala ku campus, musindike waliku budu, School of Nursing and Health Science. Banoba gamba baina amalwali yomeba training ngira abana ebisula abana mwe basula birungi abasomesa bakugu ddala bali bomanyi ba doctor abamala yonga doctor Hamuza be bakwata kubana abana nawo mwana wencha nafuko musawo wo mugaso nasobola kubanga ateba janja baba wona buonyi baona buonyi ngane gwanga limwe nyumirizamo sobola bakwira ku namba esimu 0 musanvu musanvu mwenda musanvu 2 05 0 abonno be bakugamba nti be babuddu School of Nursing and Health Sciences bokaboka bwe bati bali buddu Buddu. Mujja kulohoza buddu. It's buddu banange. Eri ewaffe si buddo. Buddu. Eryo lye somero nno lye njogerako mukwano timbatwala ku buddese saa. Buddu. Wobo batwala wali ku School of Nursing and Health Science. Wabula ate nkugambye tubadde tukyali n'omukulu owekitiibwa Gilbert Bukenya naye ngira kubanga tatu gambe kisinza okumutamiza industry abayimbi temwe wa kitiibwa. Abayimbi mukayanira center abayimbi musabiriza ne kati omuntu anakuwata ekitiibwa nga superstar ng'alaba nawe oli wali olwanira busente butali mate ng'oli muntu eyeekolerera. What if you fought for your copyrights ne musobola okubanga ate nnyimba zammwe bambi ze zibalabira ne bigambo tebadde byango manyi mujasala wano omugambo. But anyways ne byandibadde byanga bade mutufu okusabiriza kibina ddala mba superstars bape mbozi eno ngenda kubanga tenji balekera asijja kubanga ate nefula mulunjo mu mulinde Jonathan Jackson Mugudu ayaddako mbagala nnyo musule bulunji mweraba. Nege alien skin yo mumanyi. Ani? Alien skin. Nolero si mumanyi. Alien skin. Oh, ya yimba Sitya Danger. Echitegeza nti. Si mumanyi na echitegeza. Hii, luachi ya yimba Sitya Danger. Sitya Danger. Ngogenda ewa akomposinga e nyimba. Nga composing ila uliyemba Sitya Danger. Message ojirabe edimu uliyemba uluo. Chufula banti alwana. Hakubagana na avalala. Hii waliwe nyemba zo yemba. Obana fe wali ngambio ufuzi choyo gera. Nechikufula. Abanti nwaloza anti gwe. Oli muzibu. Otana abantu. Kazi buganti za Sitya Danger. Uli danger weli ngenda bugenzi. Kitegeza alina ebizibu bingi.